Era nze olwo olugezigezi naako akajanja simanya junior saving ansavingira ki? So mukole sente, mulye sente, abanayuganda mulye sente zammwe. Wano abantu bafa bya accident bingi, ebirwadde bingi, weyagale. So I really had fun. So mwenna ababadde banoonya babba bammwe, ba girlfriend bammwe, twabakomezaawo. Ba house materials mutandikiraawo, naye abambadde munoonya bbaawo yakulimba. Bayizawe tubeerako abakyala mwenna, ng'oli mukyala naye nga wabadde munyegenyege nga waleseewo abaana. Naye tumirako abasajja mwenna ababadde munyegenyege naye nga famire yo tolina nakimu kyewagirekedde. Tewabalekedde emmere, tewabalekedde z'amanda, naye nga wabadde munyegenyege ng'olina ebyana ebisava. Netumirako abakyala mwenna abatuweereddeko obwereere ng'oli mukya bambi. Ate ku luno abakyala mwabadde bakisa, so thank you for that mercy. Woba oli eyo ng'oli mukyala ng'olina gwe waweereddeko ku bwereere nogamba, "You know what, Junior, let me give you some," kutumiddeko nnyo. I salute you, mama. Netumirako mwenna abawala wadduse ku university, exams zigenda mu maaso, tewali vayizinze naye wabadde mu nyegenyege, naawe nkutumiddeko nnyo. Sinika ebyo ebinnyo mu mboonayo eyo ey'omutwe. Abaalidde savings, obadde oteresa obuseete bwo bwa Krisimaasi naye wabulidde mu nyegenyege, kati tolina wadde 100, naawe nkutumiddeko nnyo. Yasaamirira ba landlord abali eyo nga walabye omupangisawo ng'ali mu nyegenyege n'omukubira essimu akusasula egy'emyezi 2. Osaana bwa nalukalala, kisajja ggwe. So naye nga all in all we had fun, wadde security yabadde nnyingi ebiteetaagisa, ate nga abasirikale abamu mumanyira engeri gye mwabadde mukeberamu nga nayo yeewuunyisa. Abasirikale ababadde ku nyegenyege, engeri gye mwabadde mukeberamu abakazi luyale ng'olinga alina byokebera birala, kati bomu zabadde ozikeberawa? Abasirikale abamu engeri gye mwabadde mukeberamu bomu nga muzikeberera mu mabeere. Nze waliwo omusirikale omukazi eyankebedde nankwata ne mugamba, "Madamu, ku nsigo okwatirayo ki? Bomu bbiri? Why you touching on my seeds, ensigo?" So abapoliisi abamu mweddeko. Nolaba omuwala ng'anyirira ali mu kasikaati katono, oyisaamu omukono mbu okebera bomu, naye ng'ekyamazima ddala wabadde tolina byokebera, wabadde naawe oyagala okwateko olabe Jesus Garden of Edens. So naye nga twabatumidde nnyo abasirikale mwenna abakozesezza omukisa gwa nyegenyege okwefula nti mukebera bomu, naye nga mu actual sense mwabadde mukebera mabeere. Tubatumiddeko, musigale nga mukebera.